nga musanvu omwezi ogwomwenda muluzungu baita September kuja hazipula omwezi obukya tewali musanvu ndala kubanga ye musanvu esembeyo musanvu ze tugenda okubeera nefanikisha kwezi naye agenda kulonayo ate aguze nekkebo ebbanange ne banyamawulire nammwe nkuvudde ku kumpagira wano mumpe ku mmulo ngoyo nkyali yala ebyokola bikyali bingi sawundi bammanja ekifo bammanja buli kimu bammanja posita bazisalayo baana bazitemayo so bannange buli omusa bakibeere kike ateking on this this is not only my journey but it's our journey nsaba mumbeererewo era njagala okutwala omukisa guno n'okubagamba nti abayimbi abakatandika tebigenda kubeera nga bya bulijjo nijje mugenda kuyimba twagala kukolesa talenti awo nze ntunulira nyo bonna naye nasalawo sho yange etandike sawa bbiri ez'okumakya n'abayimbi abeetaaga okuyamba n'abayimbi abeetaaga okufuna platifoomu eyo bannange temwetirira mujje ba pirates dancers olwo abanga mugenda balaba bato naye banyanyange nje mugenda balaba ne tickets nziramu okubagamba weziri zaafulumye oba oyagala ozifuna obanga oyagala ogulayo abantu ewa manager John Kamocha weziri ku firebase ewa Suna Biyungo kwa Kamwesi nawe weziri kusaidia sauna wangi nyo newa Ibrahim weziri ku fashion and design kati ndowooza buli wamu weziri kwebyo ebifo byembagambye amin mwebale kujja mbagaliza amanya g'ekyemisana amalungi mubeere bulungi mubutuufu bwakyo sirabangayo press conference eringa eno ndowooza kakitwale nti yaffe ya mukisa nnyo kulaba bakuuma ddembe bwe batyo nga bazze naye good enough maybe they were misinformed bafuna information mu bukyamu kubanga ffe bwe bazze okutugamba batugambye banalo era aleya politics nebagamba nti ate tetwabategeezaako netugamba munange twategeezaako ne bakama bammwe ng'amateeka bwe galina okubeera era sirabangayo ade simanyi mavi naye sirabangayo oli agenda ku polisi nti bannange ngenda kwogerako ne bannamawulire kubanga mbadde nsobola n'okwogerako nammwe ewange mu nnyumba era sisuubira nti bandize mu nnyumba ne bagamba lwakyoga ne bannamawulire so nsuubira buli omu alina kubanga mu speed mu ggwanga muno era nina eddembe nange okwexpressi nga kyembeera njagadde eri bannamawulire webale aze nga sitaninga abajja ne bajja nebapuluninga ne bamuyitako n'asigala ngaki ngaali kumulamu akipize discipline n'alaga ekifaananyi ky'omumbi kyalina okubeeramu mu entertainment industry yaffe so ze ndowooza kino ekivulu nze okibeeramu oba okubeera wano tucelebrating Mickey Wine that he has been a good example to very many of us artists okitegeera gino oza okubeera owakabi n'osigala ng'olina empisa zo n'osigala ng'oli kumulamu nga okola ekintu so nga musanvu nikitagenda tuyimbira bimbizi kyokka just tugenda muselebratinga oba munfuna tugenda muselebratinga for serving the entertainment industry with desired respect yeah so tujye tuselebratinga Mickey Wine because he's a nice guy ayagaliza abayimbi banne alina empisa ennungi ayimba bulungi and asavinze so wano tujja muselebratinga tumugambe ntino Mickey Wine omulama gw'obaddeko mutuufu era tuzze wano mu bungi okulaga nti no kyoliko kituufu era twagala ba artist batambulira list mu full steps zo yaman nebwenabiyimba nawe munange bonna bayimbi I appreciate talent singa na muntu just for just wabula nyimba n'omuntu kubanga ali talented kubanga fena tulina kyetwegattako bonna balina kyebangattako era bonna bajja kuselebratinga lunaku olwo nange so nga bwenabagambye initially nti I invite everyone olunaku olwo buli omu waliwo ne bamutalabangako nga mugenda balaba ku lunaku olwo waliwo ne bemwalimu erabira nane mugenda kubajjukira ku mpaka ku lunaku olwo era nanjagala okutwala omukisa guno era okwebaza ba sponsors baffe
okusinga yadaba minisponsor wafe ya basanuka TV tuwebaza neti vengala zonuma mwana mwana kuruwani kutekeza na mwana sponsor kuruwani TV zonuma na saudemi mwana mwana sponsor naba ntuu chingamu na mwana sponsor wabloga mwana mwana sponsor kuranga mwana kuota na yonge le tafari kumiki waini abona msponsor yuze mwana mwana zanwe mwana wate sende nimeteka kwa data, nimeteka kwa transport, mwizani mwizani, kutekeza kwa mwivu na titema, singa simwe, singa simwe mweba lingu, mweba lingala, awasipaiti, mwema mweba za chechimu, abana wa fire, chechimu fire base, na alo, wangwekua kulia kama ucha, na alo, junior student, na alo, Sanuka TV, na alo Suruba Dice School Soldiers, Nalo Dax Vibes, Nalo Pinky, Nalo Namusambu, Nalo Kaazi pia mwenye tuwe kuno pia kolo ni nako Yama, nenande baza in a special way, nisabu kutuwa wa mkisabu no okwe baza mkuni wa angono Naja ni mtu ukiida angono, imba lini wa nyumia Inga kenze ni naka ingi angala Nizia ni mugamba, ya gamba, ha, mwana kwa angala Mwana kwa angala, tukena dimu studio, Asia Nikuwe ntuko na ujimba, ni rupwa elati kwenye mwenye na mjia wakono mnabu Sero mwenye na mjia wakono mnabu Tawari ya kuna mbebaza, sima nyo mwenyeza mbebaza Na ye, mbebaza ukulea lomo timu wa mbumu kubanga Mwaniba demu kwa ambala, mwana mjisasa mke Nemo sika deoja mbuze njiwa Yama, kisikarewa yetu tiyo Nekuluna kuluritu wa wababa tisa Waliwa kwa mbunumunya kwa mbadeteka kusosho medya anti Waliwa mamoto kakatamula na degali kwa namba pletu Na kaki ina kasara yomba anazi zafe Na ye, chengeza kubwa kakasa Mbozi nga nomu mwa Mbozi nga nomu mwa kwa ngemugenga kusara kwa Atebu mna asara kwa omu mwa Eto mbozi hivyo, mbozi nga nomu mwa kusara kwa wala Nilo kika kumusola kusopina vigambo vina Chitikiza kumusola kusopina vangu kuja Eto kuja kuja lazima Kuwanga sima mwenye nukua wa sentezo kumbagila Beba zanyo, kasponsa tika ngebache aliba anji Wadimu sula virungo, afume koke uoma uwate vya mama Unamwe mpita o, na ajiria atena waka wakula tickets Sula virungo azina, wa managers kwa fire base wakawezi Wapukao, Tiba zanyo mwina abapia ambie kwa mkutengeka Nekombo siti mwanaga wa kasati ya nwende vya mkasati Adia akabamu kona ila mwoyo Na hila tatoyo Afira kumuli munga palubu Eru wabudeo ya tukideo Mungi ya promotions Edwedi Dr. Mo representing Yaman Eru nanti mbatenu kurubusi Njaga wakutuwa wa mkisabuno Okwe wazai na special Okwewa za mkulu wangi President Robert Chagulani Bobi Wine Iyafu la chichengi Uwega nila jomba Tusokula kumanya jongenda Chinususokula chengu ya kilida kuwanga Mwana ni wawawasa Uwego ya ngego mbunyo Chitawi Adego kumbake Nga yamba za mwende kadali So Urunakuwa mbolo mkina kuwe la luambamu Ila nzikiriza, ila nsaba Njomo, beroo kuhimbe Nzakebo kuhimba Ila mwendamu tunulilanzi, nzakebo kulachi Okuhimba kuwanda urunakuwa mbolo Nyo nsaba nyo, ila njagala nye Kuna mpea nda wanga ntandika Chitekezo tante tofali Kuna mbolo wangi Urunakuwa beroo, batulo wali Elisi kande mwikuwa semiki Kato, miki, nilwe kuwe la bali ya zamanya Kupende nukuliko mchiala Tandaba kuhulia Mwoye ya chikanwezi banga sato Enteka teka mihaso Natani kata Ati mkula zilizi malayo zebayo Gira kumutimuli ulilabana mbasiwa ulijo Eranga uge na kumero nuri Na kumuge na kula latemi kutu Katura wangu latemi kumisomo Katimuge na kumuge na kumuli nuri Mageto guwanda Sulubada Kwa hivyo na mwasangu September Biyaso za tani sita ila mwke na kusubile magic Mwke na kusubile magic Chike na kubwa cha kabili mwenye mwenye Hey! Sabuli mwaka
anti kwa sila zee yongela ko kwa nili zee mkulu wa fe kamwele wo aa soko wo mchala for the love of the Ugandan music industry mba kuhula mwela na kuzomezi na msao sina nita mbaka mpatirela mje kujahazi pia tuwakile Mickey Wine abana rongo gome nasi wa sala mbala gila bula gizi na msao kutigenda kujahazi pia ayo mbala gila sikini nina uza kusobe tunda kusobe tepela mbando mbaka mkisiza mbala Kira nsaba okubanga ekifo kino abakitwadde bakitwadde ku bwereere bakitwadde ku bwereere ne bategekera ku bwereere oba ofunye oba ofunye akadde oyitako aneeka mwoja si wabayaaye si wababbi nejja noli wakisingako nofunako okunywa takufuka ne bakayita kibusi kamwoja bukalabe namabanebekimu wakapa kibusi era bwojjawo osobola okubawo ngaoli kibusi mukulu waffe ebyawesebo tukwaniriza akazinalo kaako obudde bwatukutikuti naye nayinza nyamiza mmwe sansobala basebe banyabo nensonga mbadde ku kifo ntona nga badde ntunayengawo ebituuseyo ate naye sansa okuba nga ate mukwolesa amaaso nga tulaba Headmaster Silver Dam Equine abalage kikyayinawo.